Olw'omukago oluwedde nga liigi y'eggwanga eggalwawo mu butongole, Kapitaani wa Poliisi FC Tonny Mawejje naye era yanyuse okusamba omupiira mu butongole tiimu ye bwe yabadde ettunka ne Vipers mu kisaawe ekitende. Ono yaweereddwa ekitiibwa eky'enjawulo ng'omupiira gugenda mu maaso, difiri bwe yayimirizza omupiira mu ddakiika ey'omukaaga n'amuwa omukisa okusiibula abawagizi be. Abawagizi ba Vipers ababadde basinga obungi mu kisaawe bayimbye erinnya lya Mawejje okumala eddakiika nnamba, ekintu kyagamba nti kyamulaze omukwano gwakoze mu muzannyo gw'omupiira. Akaseera ako bw'owulira ng'abantu bakuwa respect ng'eyo oba appreciation ng'eyo, kiyina engeri gye kikufiirinza nti yes, muli mutima n'ogamba n'obeera proud of what you've done mu bbanga lyonna ly'osambidde omupiira. Mawejje wannyukidde omuzannyo gw'omupiira ng'amaze emyaka 19 bukyajeemera kiragiro kya kitaawe eyali tayagala asambe mupiira ye n'agenda mu maaso n'okugusamba. Ono tumubuuzza ekyamutanudde okuwummula ng'akyalabika okuba ku mpagala. Ekisookera ddala njagala okutandika coaching oba okutandika olugendo olupya lwe njagala okutandika era nga nkyalina amaanyi, kubanga era ne Europe tukiraba nti abakoochezi bamala omupiira abakyali musambi n'amala omupiira kaseera katono oyo n'afuuka ki, n'afuuka kochi okusobola okuimplementing ebintu ebyo byayize mu mupiira oba byasomye ng'akyalina amaanyi bulungi. So nange njagala nkole byenjagala okukola nga nkyali w'amaanyi bulungi. Wabula agamba nti tekyamubeeredde kyangu kukkiriza nti omupiira gunnyuse. Nasirikiri awo nendowooza nengamba lwe lunaku lw'ensembayo okusamba omupiira. Oba osazeewo naye muli mutima ofunamu eyo feeling n'ogamba oba nyongezeeyo oba nkyuseemu, but ebyo jasi bijja ng'omuntu yenna. Mawejje mumativu nti omupiira n'abawagizi abawadde kyonna kyalina okubawa mu kisaawe. Mu kiseera kino Mawejje ategeka okusambayo omupiira ogutali gwa mpaka wano mu Kampala n'omulala e Masaka kw'anaasibudde abawagizi be bonna mu butongole ate atongoze ne akademi y'omupiira gy'agenda okutandikawo. Yabadde match yange esembayo mu liigi era testimonial matches omukulu manager wange ali muzikwasaganya zigenda kusambibwa omwezi gwa September. Twakoze break eyo abantu bonna tusobole okuwa abawagizi baffe ekirungi okubasibula obulungi kuba bonna tebaaliwo ku olwo. Wabula mwennyamivu nti wannyukidde omupiira tiimu ye eya Poliisi gy'abadde asambira yawanguddwa mu mupiira ogusembayo ate era n'esalawako ne mu liigi y'eggwanga enkulu. Kyampulikisizaamu bubi naye ate bw'omala n'okirowooza n'ogamba omupiira gwo bwe gutyo nti eitha owangula oba bakuwangula. So kyabadde kibi nti twawanguddwa naye Mukama bw'atyo bwe yasaze. Mawejje wannyukidde omupiira ng'asambidde liigi eziwerako omuli eya Uganda mwe yatandikira, Iceland gye yasooka okusambira ogw'ensimbi, South Africa, Norway, Albania ne Kuwait. Ono agamba nti teyejjusa kusuulawo misomo essira n'alissa ku kusamba omupiira. Agamba kankonsentringe ku mupiira era sejjusa olw'okukonsentratinga ku mupiira kubanga byonna bye nayeeyanira mu bulamu bwange mbituuseeko ngenze professional gumpadde obulamu bulungi. So sejjusa kubeera nti nakyuzinga path y'okusamba omupiira. Wabula tulabula bamusaayi mutaba kyalina omukisa ogw'okusoma obuteeyibaala kubanga omukisa gw'embwa teguyisa mbuzi mu malagala. Mawejje atubuulidde nti omupiira agusanzeemu ebisanyusa n'ebinakuwaza era ng'olunaku lwe yafiirwa omuwagizi tagenda kulwerabira. Nali nakutandika omupiira e Masaka, lefali najja n'ampa red card etaaliyo, omuwagizi eyampagira ennyo n'akutuka n'afeintinga bagina omuntu samundu aliyo ng'afudde. Eyo moment buli lwe njijjukira mpulira ennaku ku mutima. Kiseera kino Mawejje essira alitadde ku kwewummuzaamu nga bw'alindirira okutandika essuula empya mu bulamu bwe. Sam Mpoza, NTV.